Omukazi ataakole n'osigala ng'oli mwavu, ogenda kufuna mwavu muno. Abakazi abataakole ne mulowooza nti ebizigo bigenda bawa abasajja abalungi, era twayambiddwa twafunye abasajja abeeyerusa. Mujja kwesanga gye mugula ebizigo byammwe. Mujja kwesanga mu pokereya wammwe munyumye emboozi zammwe ez'ebizigo. Ekizibu kyo sawuna, ekizibu kyo steam bath. Owoza boyfriend wange antwalako mu sawuna, ekizibu kyo sawuna. Fe abaffe tubatwala kulambula mataka. Naye omukazi omwavu w'obwongo omutwala mu ttaka n'agamba eno serenga mungi, ayagala mutwala mu sawuna, n'olaba omukebe. Sibavuma, sibavuma. Bw'owulira kikulumye ggwe oyo, bw'owulira kikulumye yeggwe gwe ŋŋamba ogenda kudiba. Nja kibagamba, ogenda gamba alimba batukwana, ogenda kubeera sex material. Nze nyina abasajja bangi bemmanyi ng'alina omukazi omubi bibi, naye nga yali ewaka nga gwe kasekise loogi yeeramula. Ogenda kusigalawo ng'oli sex material. Ki ekikufuula marriage material? Obwongo bwo. Lwaki nkuleeta mu empire yange gy'ogenda okuzimbulula? Noonya zesuubula, onsaba za bizigo.